oli ku Ugandan lifestyle amanya nzisega amulishe mwe bale kulaba kusano kugoberera embozi zonna zibera zibateredwayo tulete embozi ezitasa obulamu bwabo abanyigirizibwa embozi ezizimba zikuyigiriza butya wenzo yita munsi nga mutufu tonyigiriza balala kana kumonde guneno nina gentambulide keno ajensanze omchalo ono munansonyi wayetaga privacy era tamugenda sobola tegeera manyage tamugenda sobola kulaba wafanana just njagala negative wantu ulize mbozi butia boya sobola okuona mu ngalimo gwanga era Saudi Arabia nokunyigirizibwa kuyaitamu ngalimo gwanga ya Saudi Arabia. Hey, mbozi ye egenda kubeera mfunda fundo banyimpi nyimpi muko naye nga gwe wenna alaba nga kikwatako era nga mbutufu naye waliwo kiyiseemu tulabe solution ki gye tuyinza okikolera tusobole okulaba nga bannyinaffe tubataasa okuyita mweyo embeera bangi nnyo abayita mweyo mweyo embeera nga munyigirizibwa kino na kino na kino naye nga temumanyi wa wakuddukira katulabe oba kino kiyina engeri gye kigenda otaasaamu enkuyanja y'abannyinaffe nkwaniriza nnyo nnyabo lwaki osazeewo n'ogamba saagala bantegeere nzaani munnaye omuntu ayinza okwogera ekintu ekitaasa abantu ate oli n'akifuula okubeera nga kizibu nobanga kalaaga ye aba agamba nga gwamwonoonera omulimu gwe kati kyosinza okutya okay kati katono nnyo njagala ntandike oba ntandikire ku lunaku ng'okomawo e Uganda wasobola otyaokomawo mu ggwanga erya Uganda waawo kuba nali nina omukadde gwe nkolera kantandikira okumpimpi okay omukadde gye bantwala mu ggwanga ki mu ggwanga lya Saudi Arabia okay omukadde yalina ebbeere limu omukadde yali bwalwala nedda nga teririiko waba alina amaka ndooza nyinza bampya naye nandiyagadde ntandike nga bwe nava ku woofiisi okgenda mu nnyumba kale twatandikirawo nga tubitemaatemamu kuba bwe nagenda bwe nibanzija ku woofiisi nagenda mu nyumba ng'erina fulo mukaaga kalina kalina mukaaga nentandika okukola kati bwe natandika okukola eyo ennyumba yali tennaggwa naye nga nina ennyumba gye nsula nga naye era yakalina era nayo nga nkola ng'okola mu nnyumba bbiri nga nkola mu nnyumba bbiri kati eri ennyumba ng'erimu ebisaaniiko erimu amayinja bingi nga nina obisomba obitwala wansi ennyumba zonna nga nina ozirongoosa onaku nalongoosanga buli fulo ng'erimu ennyumba 12 nenzirongoosa kasasiro nga mutwala engalo zonna ne zituuka ekiseera ne zijja amabwa kati kola olunaku bajja ne banena kwena ennyumba gye mbeeramu ne bagamba jangu tugende ne mbagamba leero emikono tezigenda kusobola kukola ki kukola olwo wakamalayo ebbanga ki nga nakamalayo emyezi ebiri ne mbagamba emikono tezigenda kusobola kukola munyambe mungulireyo ku ddagala ly'engalo kuba nali era ennyumba nzozesa ku Rolex ne bagaana kati kola olunaku lwennyini omukyala najja naŋŋamba tugende ku woofiisi toyagala kukola namugamba tugende ku woofiisi saagala kukola ng'ate mbannyonnyodde nti ndi mulwadde n'agamba kwata ensawo ye tugende ku woofiisi nantwala ku woofiisi baali bampa essimu ne baginzijako ne mbeera ku woofiisi kati aba woofiisi bamala ne banfunira ennyumba endala ennyumba eyo oyo omukyala omukadde nga wabbeere limu wala nnyo okuva ne ku woofiisi kuba aba woofiisi bakutunda ate nabali gye bakutunza ate nabo ne bakutunda kakitegeeza woofiisi eno bakujja ebuganda baba tebakyakulinako buki buyinza ate eri gye bakutunze bakupeerako obuyinza kati omukadde yatuuka ekiseera nampita yalina emyaka 12 nga nze seeba kansula ntulina emyaka emeka 12 yali mukyala yali mukadde nnyo okwekaniddaawo yalina ebbeere limu kati bwakyakuma omukadde oyo ng'ayonoonera obuliri nampita n'agamba yoza yali ayogera naye nga tawulira bulungi
Naye nonera obuliri ne mbagamba mungulire giravuzi ne baganda. Ng'omukadde ampita okuva ku makya paka ku makya nga siwummula. Bwe nakomplainingako ku ba woofiisi ne bagamba beerayo eyo ffeno tewali gy'ogenda kukola ki gy'ogenda kusula. Kati lwali lumu omukadde oyo n'ampita n'angamba jangu kiro ssaawa oba mmeka ba nali seebaka nga nakimanyira nti nze seebaka. N'angamba ntakula baba bazzukule baali baŋŋamba mutakule ng'omuki omubiri. Kati olwagira omukadde oyo n'angamba n'ankwata we sisobola kwogera n'angamba muteeke wano ku mugongo mbunze mwebake wano kuki ku mugongo. Omukadde yali mukazi? Mukadde mukazi. N'amugamba ate lwaki nga nze mmanyi byakusaaga. Nagenda okulaba nsobolera omukono nga nkwata gye sisobola era kwogera. Nze kanjogereyo. Nakwata mu bukyalo. N'angamba yeyi kiki kino nebinsobera nga si ow'ekikumi mwani. Ow'ekikumi mwani. Ennyumba eyo yali erimu abantu bameka? Ng'ennyumba eyo gye nsulamu nsulamu nze naye nga baŋŋamba tusulemu nze bantu babiri. Okay. Kati nga waliwo fulo waggulu naye nga ne bw'okuba enduulu tebasobola kukola ki okuyamba. Kati lumu omukadde oyo yali atambulira ku kagaali ng'era muvuga buvuzi. Naye lumu yava ku kitanda waggulu gye yeebaka n'agwa wansi. Kati nina kye sinana bategeeramu. Kati bw'agamba oteeka obutonde bwo wano ku mugongo kiyamba ki? Nze simanyi kyekyali kimuyamba. Bw'akugamba bw'akwata mu butonde bwo mbu kikuyamba ki? Nze simanyi kyekyali kinnyamba nga tewali. Gwe naawe ng'okkiriza? Nga sibikola nga ŋŋaana. Ng'obigaana? Naye nga kyaba ayagala? Naye mu kugaana kwange n'atabuka. Kati n'atandika okumpita jangu n'agamba niwebake wano wendi. Bagamba neebake waali nga yeeyambula engoye zonna. Yali akyasobola okweyambula mwali temuyamba muyamba. Nga yeebikula alukomya muno ng'akola bw'ati. Ebbeere lye erimu. Ng'agamba jangu nze kati ndiko ki jangu olabika oyina abalenzi abakwagala bw'atyo. Kikumi mu abiri. Kikumi mu abiri. Wategeera otya nti alina emyaka kikumi mu abiri? Bannyini bawala be be baabyogera kuba baamuleetera naki? Bo nga bali mu emeka? Balinga mu ataano, nkaaga. Bazzukulu be. Bo bazzukulu? Abazzukulu bali mu ataano? Mu ataano. Okay. Kati omukadde oyo n'abeera ng'akola ebintu ebyo. N'engamba kati okwebakawo nga yeebowa ayagala abeerewo naawe? Ng'ayagala nneebake naye. Kati olagira n'akwata era eyo gye sisobola kwogera ewuwe. Ewuwe? Nze kanjogereyo mu bukyalo. N'angamba jangu wano. Gampe mulaba nange. Munansonyiwa bwe mpisaamu ngampe. Bw'atyo kubanga munnaawe bonnyonnyola omuntu aba amanyi nti okola ki? Nti oba olimba. N'angamba jangu weebake wano. Ne mubuuza obuludda bwa n'agamba wano. Katono nnyo. Ssebo. Omukadde oyo yali alaba bulungi? Yali alaba, ye yali alaba. Yali awulira? Ng'awuliramu kitono. Nga ekizibu ky'alina ku ye bbeere lye litaliiko? Nga bbeere teririiko. Ng'asobola okwekwatira ku bintu bw'ati n'atambula mpolampola? Nedda. Kagaali? Kagaali nga nze mmuvuga. Naye ekyasinga okwewuunyisa lumu yava ku kitanda kye nnali neebase ne mwekangira w'ensula. Kati kaakati Esteve walero ng'ambye nti mubeera ku buliri naawe ogamba nkwata. Nze nnali nsula nzekka nga naye asula yekka naye nga mpita nzije ku buliri bwe nneebakaawo. Okay. Ng'agamba weebake wano. Jangu nneebakeko wano bw'oti jangu ng'akuba wano ng'ayagala mwebakeko. Kati lumu ne mpita bazzukulu be ne mbagamba bannaaye nze guno omulimu sigenda kukola ki sigenda kusobola. Omukadde ancunya. Kati yatuuka ekiseera bwe yalaba nga ŋŋaanya ebyo ebintu. N'atandika okuncinyiza ddala ebya ddala. Kitegeeza yalina omuze ogwagala bakyala banne? Nze simanyi nange simanyi. Okay. Kubanga yatuukanga ekiseera ng'alina ebintu by'akola ng'omusajja mwennyini. Kati nga kiriwa? Ng'akugamba ava n'engeri gy'afaanaganamu ng'omusajja ng'oba akoze atya bwe bityo. Ng'atandika okukwata wano bw'ati n'abanga oba akola biki? Omukadde? Nga mpita tayagala mmuviire ng'alinga kalambubira.
agamba tonde kawo nga ne bwengenda mu kiyigo bimunyize era ayita n'aleekaana n'akuva kkerere n'agamba olaze olina abalenzi b'oyagala olabika ogenzi wabweru olina abalenzi b'oyagala bw'atyo omuntu we bwe gwali mulamu bulungi yali mulamu bulungi oba just engeri gyali akaddiye obwongo bwe bwaddako ekikyamu natandika ne sente yali azitegeera bulungi nnyo omukadde oli yali ategeera buli kimu kubanga n'emmere bw'ogimuwa akwatamu n'alaba nti nnyama n'alya bwali alaba nga si nnyama nga talya kati bw'ogamba nti nno ng'akububira mbadde mmanyi omubeera mu biyumba oba tokkirizibwa kutambula wekka kati ate oba abaasuubira nti ogenda kugendawo osanga abasajja nze simanyi ne bwewagendangako emmanju ng'akububira kati bwe yamaliriza n'atandika ng'okuncunya ng'obuliri abwonoona kyere kwe kucunya ng'abwonoonera ate nga bagana okugulira giraasi ng'akuwandulira amaloso mu maaso nga bw'omutwalira emmere ng'agikuyiira olukuyita jangu olumutwalira emmere ng'agikuyiira oba omutwalidde mazzi gakunywa ayinza okuyita ekiro matumbi budde situka mpa amazzi n'ogamutwalira akukinyola okwagaana okubeera naye iye ng'atuula okuva bw'ayingidde obuliri paka ku makya naye ng'asula mpita era paka ku makya ng'ekiro ekyakuyita jangu ompa amazzi n'odduka n'osituka n'ogaleeta naye ng'owulira otulo olugamutwalira n'agakuyiira n'agamba sigaagala aganyogoga bwewakomplainingangako nga bazzukulu bagamba oyo bebi weyafuuka mwana muto kati bwe yakolanga ebyo ebintu bazzukulu be ne batandika okuleeta kaleediyo emitwetwe nga bagamba nti eyo dduwa tukiteereddeko mukadde eyo dduwa nga bagamba oyo mukadde alina emyaka 12 lwaki akola bwe bityo kuba nabo bajja bennyini nga yeeyambudde ansikambula olugoye bw'ati ne bakwata ka vidiyo kati bali abalala bwe bajja ne babannyonnyola ne babagamba laba omukadde byakola omukadde yali ebyo ebintu tabikola mu buvubuka ne mu bukadde bwawo nga yakabuyingira nze simanyi okay. Kati bwe namaliriza ne bagamba bannange sigenda kusobola mu nzizi eyo ku ki woofiisi kati ng'alina omuze alina byawanda mu ngalo ebikolondolwa ng'abyegoga kuba yamanya si byagala kati ng'abisangula ku buliri kuno kyokka ng'amanyi ebintu ebyo mbikozesa ki mbyozesa ngalo bw'anywa amazzi nti oba ayimunguza mukamwa agawanda ku buliri kwennyini kwe yeebasse era byonna nga mbikwatamu naki nangalo kuba nagenda kukola ne nkubira aba woofiisi ssimu ne mbagamba bannaayo seebaka omukadde akola ki ancunya ne bagamba beerayo wano tewaliwo ogenda kukola kikubeera ne mbagamba ngenda kufa ekirwadde kyatuuka ekiseera ne kinnuma mu lubuto ekya alusaazi nagenda sirina kuba eri emmere temulya emmere bagifumba ne bagibalyako n'oba nga tolidde naye ng'ate si gwe yali afumba emmere bennyini oluusi nga tebakukkiriza kufumba nga be bafumba naye nga bafumba emmere tebakuwa eyinza n'omumala ennaku bbiri nga tolina kyowulidde ne bagamba mu nzizi ey'oku woofiisi aba woofiisi ne bagaana aba woofiisi ne bamala ne bagamba abo abakazi nti oyo eno talina gy'agenda kubeera mubeere naye oba si kyo bakufunira omulimu omulala naye eno togenda kudda ne ŋŋamba mwagala nfe ne nkubira ku b'e Uganda ab'e Uganda ne mbagamba seebaka nga nkozi enfaanana bubi ne mbagamba seebaka ne bagamba nti beerayo fe eno tewaliwo ogenda kubeera ne mbagamba nkole ntya lumu nalwala nnyo nga sisobola nakutambula muzzukulu we najja n'ambuuza lwaki toyagala kulabirira mukadde ne mugamba ndi mulwadde najjamu engatto n'atandika okunkuba muzzukulu we mukazi mukulu naye ali myaka nga 5 najjamu engatto n'atandika okunkuba kati nga nze omulamwa gwange nagamba nti bwe biba biganya ate sinziruke ku ki ku poliisi ennyambe kati olwagira ne nziruka nzigeyo ebintu byange ne baŋŋamba tokwatako yadde n'ekimu leeta essimu ne njiva mu masaagi bawa ne nziruka wabweru wa geeti kati bwe nagenda wabweru wa geeti
ngenda ku police aba police ni bantwala kumbe family yabo je mvudde ate ne bakwata ne bakola ki manzi za aba family ne bali bakola mu police kwenche kitundu che nali kuva wali wala nnyo nnyo bavugira we nako satwa kutoka ku office yange yandeeta yantwala nyo mbakati ngenda kola ntya obulamu nga bugwanye n'enzirayo nga sena kyakkola abawaka babakubira bagamba ki abewaka baana be bali ewaka kati neŋŋamba ŋŋenda kukola ntya mukama obulamu nga bugwanye nga sena sifaananika n'enzirayo era omukadde n'asigala kyekimu obuliri bwonna n'abonoonera ebizirusi byonna n'abiwandaawo ng'abikozesa ffujjo olw'okuba nagaana kiri kye yali akola ki kye yali ayagala niŋŋamba ŋŋenda kukola ntya era n'enziruka ku poliisi ogwokubiri poliisi y'emu poliisi y'emu kuba eyo era yo poliisi yali emu gye nnaddukiranga kati ne mbeerawo paka ssaawa nnya ez'ekiro waliwo omukyala yajja naŋŋamba jangu tugende twebake ffenna bwe bunaakya ku makya ŋŋenda kukutwala ku bbaasi ogende ku woofiisi yammwe namugamba lwaki sisula wano ku poliisi ne bagamba nedda ne neebaka naye nagenda okwetegereza ng'alina yinkama yo libosi wange mbaga muntu niŋŋamba yi ate nga beekubira amasimu mu nkweko beekubira amasimu bwebeekubira amasimu saakifaako nabonaabona ebbanga okuva bwe nagenda paka okutuuka okujja ku woofiisi nga mbonaabona niŋŋamba kati nkole ntya ne bantwala wa omukyala oyo bwe bwakya ku makya naali nebbaawe baasula bayomba obudde okutya naye nga bayombesa nze oyo omukyala yakujja ku poliisi lwakiŋŋaanya okulabirira omukadde bannayuganda tulina emitima emibi bannayuganda bikoze bitya kwegamba ng'ayogera yenna yeesuuta bwesuuta omusajja bwakya ku makya ne bafumba kyayi kyayi oyo omutima ne gugaana omumunywa mukazi n'agamba nnywa niŋŋamba mukama nsaasira kyayi ono leka munywe kuba enjala eno yali ennuma nga maze ennaku nga sirya kyayi ne munywa siina kye nnaba ne bavuga emmotoka kati bavuga emmotoka baagijja ewaka naye nga mba be babubabi lwaki temuntwala lwaki temuntwala lwaki temuntwala ku woofiisi lwaki temuntwala ne bavuga emmotoka ne bagamba kati tukutwala emmotoka ne bagitwala mu nsiko eyo twaliyo malungu gokka waliyo n'ensiko waliyo kale eddungu gye bantwala nze nayitayo nga teri mmotoka teriiki wabula twayita ku nnyanja ne tuyita eyo mu nsiko ne mbabuuza muntwala luddawa naye nga bonna baserese tebalina kye banziramu ne mbabuuza eno muntwala luddawa tebalina kye banziramu emmotoka ng'olabira ddala ddala gye bantwala nabo bennyini kakubo kokka kali eyo eyo munda eyo naye mukama nannyamba mu maaso eyo ba bategeera nti olukwera ono omukazi saabitegeera nange mu maaso eyo bavuze nange ebyokwogera ne binzukako ne ŋŋamba mukama gw'omanyi gwe wandeeta eno bwe kuba kufa leka nfe bwe kuba bulamu leka oziyize abantu bano baleke okunzita naye nga ye pulaani yaabwe gye balina kunzita kuba nagaana okulabirira omukadde waabwe kati mu maaso eyo basanga akamotoka ka poliisi kayimiridde katunudde eno gye tuva naye nga ŋŋenda nkola bwe nti muntwalawa kati baatuuka mu nnyanja baayisa ennyanja zaali bbiri ennyanja bbiri naye nga mu maaso eyo nsiko biti bikoze bitya eyo munda eyo nga bwomanyi era eddungu nga teri yadde akanyonyi omwami n'omukyala gwe omwami n'omukyala naye ng'ate si be babosi bange babbo nali sibamanyi bwe twatuuka eyo nagenda okulaba nga baweta akamotoka kali eri nga bakakyusa ne kano akamotoka ke twasanga mu maaso nako ne katukulembera ne kagenda akapoliisi nga kateke kabatwala kati nedda akamotoka ke twasanga mu maaso akapoliisi akatunudde gye muva nga katunudde gye tuva ne mukayisa ne tukayisa bo ne bakayisa ne beeyongerayo twali mu kamotoka kamaayika
Kati kwa tuwa kwa isa nitugenda mumase, nagenda ukulawa ngate vachuka. Ngavade mavega jetu vati. Kamuto kaka nunako nikasimbula, nikakulachi. Nikagenda. Kati urama lomkazi na ayugere ichigamu. Nagamba kati tukutuwala kubasi. Tukutuwala kubasi kati. Ngateva kuzaje muva. Ngateva anzizaje tuva. Kati nengola avayino usungu bunji nyo nga vochi ulida. Kati nivanteka kubasi, nivasaza tikiti. Nenga tikiti jivasaza siya chitundu muembele muli ofisi yangi. Mbele chitundu vachita ara ara. Nenga ofisi jivantuala tikiti jivasaziza yeri yadi. Nimba gamba kati riyadi nenda kutuukira wa je sirina muntu gwe manyiyo nze nvira mwara ara nebagana basi negenda naye nga bwe yali tennasimbula omusajja ono balinga bandese abandeeta ku bbaasi nasangawo era muzzukulu w'oyo omukadde omusajja ye yansaliza tikiti nagamba kati essaawa zino ogenda ku woofiisi yo. Ningamba tewali buzibu. Ninatuuka awo nga tewali buzibu omusajja ansaliza tikiti yeri yadi nvira mwara ara ne mbagamba sirina gye ndaga. Kati emmotoka bwe yasimbula etuuse mu maaso wa poliisi n'ayingira munda. Oweeriwo poliisi eyali enkyunya. Ne bamuwa zino tikiti. Aba bbaasi bajjukira baakukutanga n'oli muzzukulu w'oli omukadde. Wafasi zivamwa nivamu gamba, onatu gamba vira mwala, aranga tefetu ina mtu wala liyadi. Polisi natavuka nyonyo na angambu walira nyonyo na gambo ina genda liyadi. Nema gamba, olono novu zivirida. Nema gamba, nemugamba mukama siri na jenda ga. Bukuna hava kufa, panzikiriza katuna vuna hava kwa gendo kuntasa, chuma inti ogina kuntasa. Nzikiriza, ontasiza kulio kufa, atena kuno, ero ogenda kuntasa. Aba basi nga balemeddeko wa polisi bwe yamala n'afuluma n'agenda n'ayogera nabo mu Luwalabu. Basi n'esimbula. Basi n'esimbula n'egenda. Kati twatuuka ekiseera mu kitundu mwe nnina okuviiramu. Ne mbuuza, ne bagamba oviiramu wano. Aba basi ne bafulumamuko wabweru. Naye nga bakimanyize nabivuddeko ngenda gye bantwala ssaawa ziri ssatu ez'ekiro. Nange ne nziruka mu basi. Nefuluma ebweru. Aba basi ne batabuka ne bagamba linnye emmotoka lwampa. Kalinnye emmotoka ne mbagamba sigenda wano wenvira ofiisi yange wejja okukola ki? Wejja okunzija. Ne bagaana ne batabuka ne bagaana ne bagamba sigenda. Ayina abapoliisi abo bwe yayita ne babyogerayogeramu. Kati ne nkwata ennamba y'essimu ne ngiwa abo abakola ku bbaasi ababeerawo mu woofiisi. Ne babakubira. Bwe babakubira ne babagamba oyo aviiramu awo talina gy'alaga. Era ababbaasi nga bakukuta bakuba amasimu bakubira bali gye nvudde amasimu babakubira amasimu. Bwe bamaliriza ababbaasi ndowooza ne balaba ng'obudde bubagendako abasaabaze bayomba ne batambula ne bagenda. Mu ddakiika ttaano nagenda okulaba obumotoka bwa poliisi nga butaano bonna buzze kunza omuntu atya? Omu. Ngamba mukama kiki kino ekindiko ssaawa zino ngenda kukola ntya? Ne mbagamba sirina gye ndaga aba poliisi. Ne mbagamba sigenda. Ne ntabukira awo obwongo. Natuuka ekiseera ne neevulungula ne mu ttaka nga ndabira ddala obulamu mu maaso ga bapoliisi. Ne mbagamba kati essaawa oyogera olulimi ki olwo? Nga njogera Luganda. Ne mbagamba mwagala kunzitira eno sirina gye ndaga mulabika mwagala kunzizaayo eri gye mbadde. Ne bagamba jangu tugende ne batandika okunkuba ne bansikambula. Abapoliisi. Ne mbagamba sirina gye ndaga omubiri gwonna gunneera gwali gunnuma. Kati awo waliwo omusajja yali munnakenya. Nambuuza ne boogera naye ndowooza naye yali akolawo ku zibaasi ezo wabweru. Ne njogera naye ne bagamba genda baava poliisi genda. Eyo poliisi yenu si y'oli gy'obadde. Ninnenya poliisi ne nnenyeeyo emmotoka ne bantwala ku poliisi oba obumotoka. Ne banzijjako sitaatimenti ne mbannyonnyola ne banyingiza eyo munda. Kati okubonaabona
okulala waddamu kufunawa naddamu kufuna ku maoffice kati watuko ota ku office anti kati police bunatuka ku police nensanga ya abana nga nabo bali eyo bayitirivu era bana Uganda bana Uganda bana Kenya bavangalenga nabo bali eyo omunga akugamba maze myaka 3 kati wali omwana amaze myaka namusanga maze myaka 3 n'emyezi ina ngaji maze ku police mu nyumba yo muwalavu nenga bamuwambira mutafunanga ya dolo atano nga bali bamumanesimu oyo naye ali eyo namuleka yo ku police nga n'abaana abalala bangi bana bali ade police ebe bavunana misango kyo bakomya nza simanyi kati be bamala ne bakubira office zaffe ne batunana kati namala we nako start office yange ne kola shi ne kunana kati bo yanno na ne vera ku office na vera wo go muenda gwa 10 gwa 10 na gumu wagenda ne mba buza lwaki te muzi za yunga ate sikola ngavana na basanga bo avana nga nabo batu doga ku office tumaze we banga bo ile tiba na bantu te batu fa ko te tukola bikoze bitanga nabo banji ngamba mukama nze ntasonzize ye waka ebikololo bikoye nga nkoye ngamba mponye okufa nyambo nzize ye waka nembera okwofise je myezi esatu nevanga wakati sawa zino ogenda liyadi nentuka eriyadi oina wotuukira era woofiisi era mulimu namu abaana bangi ate bwe babajjawo ate balina era omulala mwe babasibira geeti eringa eri eringa mubeera omwo babateeramu n'ebyesuubo mwe mubeera abaana era nasangayo abaana ng'era bangi kati ate waliyo abamaze emyaka 4 waliyo abamaze emyaka 3 emyaka 2 naye nga naye akugamba ekikumi tayina nga bbosi be bamulemerako tebalina yadde ekikumi tebalina yadde ekyokwambala naye nga nabo baliawo bakuumiridde nti babagamba bagenda basasula naye ng'ate sente zaabwe tezivaayo kati okubona abona ku office bali bakola biki ebyababonya abonya okututulugunya batusibira munda tebatukkiriza kuba na masimu okulya kwa office bali bagiyita bati office bali bagiyita almanzi ani almanzi office almanzi ngeri mu kibuga ki ara aha nga tebaba waki tebalina era nga ebyokulya bya lutalo tobeeramu na simu tebakkiriza muntu mwana yenna kuba na simu baba bamanyi tugenda kwogera engeri y'embeera gye tuyitamu baalyo n'abaana kati waliyo gwe nalekayo ng'amaze emyezi ena naye yatabuka obwongo n'ewaabwe takyajjukirayo gwe yagamba nga munauganda omubanga mabera mu office omwo musinga kubeera mubabansiki bannayuganda ne banna Kenya okay kati aha gwenga gwe kyekyasinga okunyigiriza ng'olimu e office office ekyasinga okunyigiriza bakutwala ku kikyo banookola nga tebakusasula ku kisubo oba otegeeza ki ne bakugenda ne bakutunda awantu n'ogenda n'okolayo ennaku nga nnyo oba wiiki omulimu ogw'olunaku ennaku ssatu ogikola mu lunaku lutya lumu naye ate n'odda ne batakusasula eno gye waliwo wamukadde yo egyo emyezi ebiri wayogeddeko gyo bali bakusasula omwezi ogumu tebagunsasula bampaako omwezi gumu kati aha okyannyonnyola okunyigirizibwa okwali ku woofiisi ki ekirala ekyaliwo ekyaliwo ng'abaana bajja babakubye abavaawa abava mu nyumba ng'abalala bamazeeko zi kontrakiti zaabwe babawambyeko ebintu byabwe tebabasasula ssente bali awo baluddeo baagala okudda ewaka tebabazza waka egamba obunyigirivu obuli awo emmere bwe babaleetera akaceere muba mulabyenga ku ndaba kaki musimbalayi ne mulinga abaana ba ssomero akamere ako ke babawa ate ekyeggulo temulya chayi temunywa kati famire yammwe eba eri eno nga bamanyi nti muli eri mukola kumbe babasibira eyo temukola woofiisi wamalayo mu bbanga ki woofiisi namalayo emyezi 3 nga tokola nga sikola ate nga tosasula nga sisasula kati bwe nakomplaininga ku woofiisi yange ya Uganda bangamba mpayiriza bakama bange saagala kukola bwekitya bwe kyali kati kaakati banna abalala bani bwe walabako abali awo ku woofiisi era mbeera gye bali bayitamu
Enyadenyi gilizo kusinga kuyiyo. Kati ngoye yatabu kwa obongo. Yatabu kwa omutwe. Na waliwa na umulara gubali vakuwa, waliwa na umbangala umulara na jira, waliwa vanakenyele na gamba vanji sina na wensavula biku nyonyola. Aba walabu venjini venjini vakuwa baba na yuga? Walabu vakuwa. Okay. Kati, awali tibaswa kujao ni wakufulida echi yumbe jiralo kukola? Bagana. Bagamba tayagala kukola. Okay. Katukutiko zide Uganda tayagala kukola. Kati, mkuyingira ekiyumba chomo kadi. Urede wasanga yo, omukozi yali akola yo, uwagu wasoka yo. Nasanga yo mkozi yali wuna ya labi kwa mkado yali ya mkoli labi yali ya yagala. Bili wami otekewa, kurongo sana nyumba na hivira la? Omukado yo, yali ya mkoli labi ya yagala. Bilibi yali ya kugama? Bilibi yali ya mkole yu wansi. Mkadeo yali ya vimukola kufanga ya tuke chisera ngampita lini ya Aisha, Aisha. Olie yali Aisha? Kuna sanga yali mubangale. Kati entulugunya je yali ya entulugunya mu mkadeo yu. Alavi kolio mkozi yali nganga vimukola. Kwe gamba gwe. Ya kuitanga lini ya lioli? Ngampita lini ya Aisha nganga Aisha jamunga andaganti nze muweva kekuwana. Ngamugamba jangu jangu eva kwa roza mtu oli musajja nedda yali akimanya nti ndi mukazi kuba lumu yansoverera oyo mukazi omukono nankwata wano bwati weta sota era nga bwovimanyi nti neta asanga sagala nga sagala nkwateko kati nga bwenkuba essimu abaana bangamba musune bikoze bitya naye nga nze sobola musuna nga sina kye nsobola mukola naye nga nze kye nsaba mukama Katonda nzije Saudi Arabia nga ndi mulamu. Kati mbu bw'omusuna kikuyamba ki? Nze simanyi nga bangamba gwakusuna musune kati mukaddeyo nga bwemutwa yakyayi ngaakusuna akusimba enjala bwati ngaakusuna era guno omukono gwonna gwaliko amabo. Kati era kati ebintu byange ne bavinzijako sente zange ze nnali nfunye ez'omwezi nnali zinazisindika ew'omukadde oyo ne banzijako sente ne banzijako engoyi zange zonna engatto zange era n'ew'omukadde navaayo sirina kye nnina. Aba famire wasobola obagambako gw'omukadde gw'ayagala okukola famire yange nabagamba era ne bamuleetera ne leediyo emitwetwe nga bagamba nti eno dduwa mukadde ajja kutereera naye kati ye yatandika kunkyenyavu kyonyo olw'okuva nnagaana bye yali ayagala. Kati kaakati otuuka otya okulinnyonyonyi anti banzijja ku woofiisi ne bagamba nti kati oyagala kola tugenda kusaliza tikiti naye era nnali nsava nnyo nga nsiiba nnyo dry ezo nga nsava nnyo paka mukama bwe yansaasira ate bwe nasangayo nnabalekayo. Waliyo abamaze ebbanga eriusuka myezi esatu woofiisi waliyo abamazeyo emyezi emeka waliyo abamazeyo emyezi mukaaga musanvu baliawo naye ngaate baakola emyaka n'okuyitamu. Okay, kati aha tiketi baagikusaliza batya era bakomyewo otya okutuuka wano wetukulagira era ebintu bya mukama byennyini bebaŋŋamba nti byennyini bebaŋŋamba kati tugenda ne bajja ne bannonaawo ku woofiisi ne bantwala ku bbaasi ne bansaliza tikiti ne nninnya ne nkomawo ewaka kati era ku airport natuuka sirina ssente kituufu baatusaba emitwalo 11 nga nze sizirina tuuka ku airport nakukubira akwesimu yange neggwako omuliro nga njagala ojjo ntaase nzireyo ewange nkuba wankubira n'ogamba muliwo abawala bangi twaliwo bangi kati waliwo yali akava mu kkomera kkomera eryawa erye Saudi Arabia nga naye baali bamusiba kuba wankubira ne tukomunikatinga nziramu okkubako ku ssimu nga endaga teriiko naye wangamba nti nessimu egenda kugwako omuliro communication nebulira awo kati mutuuka mutya ewaka abaana baaliwo abambi ne batwayo emitwalo gyali ebiri
Besonda sonda batoka twaliwe yali yabere mukono waliwo nze waliwo n'omulala abana ne besonda sonda ni batu wako busente ne tukomawe waka nejuwere mtwale ebiri mtwale ebiri jiba jisobola okutuusa nedanze bampe ebiri n'oli ebiri n'oli ebiri okay kati abako okwe ya poti eze kumi n'ogumu batusonyiwa tetwasasula kuba waliwo neyali owe bugwere naye ng'akubira abantu b'essimu bamuweereze transport nga naye talina transport amutwala waka era kale kati kaakati gwe nga gwe mutufu olaga obulamu bwayitamu si bulungi ki ekikyakuganya okutuuka ewaka ekyaŋŋaanya okutuuka ewaka sirina pulaani kuba kaakati ekyo toyina sente toyina ki engoye zonna baazikujjaku kati essaawa zino obugoye zebampa buyo obwokwambala kuba jjukira engoye zange nali nagenda nazo zonna baazinzijjako sirina kintu kyonna kyenna dda nakyo okay kati kaakati opulaninga okuddayo oba mbadde mpulaninga kukola nti senga mba nfunye ekyokukola n'ensooka nkola ebyokuddayo bya luvannyuma kyembadde njagala so kati nga tuwunzika sookoboka abantu b'ogambe abali ku kyeyo bewalekayo mu kiyumba ekyo oba mu ofiisi abali mu kiyumba eyo ba Aisha ba Biba bonna abaana abajenya ababonaabona tubasabira Katonda nammwe abakomyewo ne besimanyi mannya ne bannakenya bonna baserina baani mbasabira Katonda abakomyewo nga muli balamu nga ffe bwe twakomyewo nga tuli balamu kyembasabira aba woofiisi gy'ogenze eyeeri n'ennyumba gy'ogenzeemu tebagimanya yo kasi tobboosa akunona wano ku woofiisi biba biwedde biba biwedde ebisigadde teyetaaga kumanya ebisigadde weefeeko gwe na Katonda wo bantu babiri oba ofa oba okola otya weefeeko gwe na Katonda wo ebisigadde aba woofiisi tebaagala kumanya bwekityo bwe kiri kale woofiisi mweddeko kuba abaana babakuba n'obbakuba nga bamukuba nti lwaki akoze eki omwana bamukuba lwaki avudde mu kiyumba era abaana beetugira mwezi woofiisi olw'okuba fe osinga okudda mu biyumba kugamba omwana neyeenyuwa omwana neyeetuga abaana beetuga ebya ddala kale ndowooza emboozi y'omukyalo ono omutagenda ategeera bwafaanana namannya ge bwekyo olw'ensonga alina ensonga ze lwaki bwekityo bwe kiri naye tusaba companies bwe muba mututte omuntu nga mumugye mu ggwanga erya Uganda musigale nga mumumonitalinga gy'abalazi bakubira essimu ddukiremu kuba abantu bano ne batuuka ku social media mbabuulira kampani zammwe akatale kaffa ekyokkiriza gaana kampani zammwe akatale kaffa omukyala Doreen gwe twalaga wanene babboosi baasattira okiba bulungi naye nga lwaki olinda omuntu okunnyonnyola embeera gye yayitamu ng'ate kampani eyo yakolaki eyamutwala kampani eno sigyogedde naye kyemmanyi yo yeekoze eki yeetegedde mu bino ebigambo mumanye abaana abaliyo ne babakubira amasimu nti mubayambe ne mwesulayo gwa naggamba kale katusooke tuwummulemu aye tulabe emboozi eno tugenda batugigattako tuti.